obuwanguzi bwonna tujja kubufuna. Teri kisinga bbeeyi nga muntu kuwangula akhira. Bukkirize abalabe b'obusiraamu bawangule duniya, ffe tuwangule akhira. Ali bawangudde akhira yagenda okubeera mu masanyu amayitirivu. Ensonga endala njagala ebigambo byange bibeere kiriya mbijje mu bigambo Sheikh Jibril byayogedde. Okugenda kwaffe mu lugendo lwe twagenda mu South Africa tetwagenda mu lumbe lwa Seeka Mujaata ng'abamu bwe bayinza kitafuta. Invitation yange yali yakusomesa busiraamu, so si kubeera muki mulumbe. Era bwe natuukayo nendaba omutwe nga gulagaddwa kujjukira birungi Buzaata bye yakola ne bayita abakulembeze baayo ne mbagamba. Era ne ŋŋamba ne Seeka Kibaate ne mugamba nti eno nsobi tulina ogyogerako. Kati tetugendangako mu luki mulumbe, wabula bba baali bategese, baalina bategese ebyabwe ng'abategesi. Naye nga tetwava wano ng'ekitututte nti tugenze mulumbe. Naye mpulira aboogerayogera abamu nga balabe baffe si beewuunya lwaki boogera. Omanyi buli muntu mu nsi alina abalabe be. Kati abo si beewuunya abasobola okwogera bwe batyo. Ensonga yange yali kiriya. Sirina nnyo madduga ntwala South Africa. Era ne bwe mba nsobola okugenda nsobola okwetwala nga teri musiraamu ampadde etiketi. Kati saalinamu maddu nti ngenze mulumbe. Wabula nze invitation yange jangu osomesa abaki. Kati bba baali bategese baalina ebigendererwa byabwe era ne babitegeera n'ensobi baagitegeera ne bagyetonda n'ogyetonda. Akati siraba nnyo basiraamu ate badda ku social media kwogera na commentinga na kuwandiika. Ekirala ekintu bwe kibangawo obuuzanga nnyini kyo kyabadde kitya oba ntegerekisi n'akunnyonnyola kyazze kitya. Naye abamu tulaba birabe n'oyogera n'ebisukkawo. So nze siri nnyo muntu mulekaanyi n'abantu era ntera nnyo okulaba abansoomooza mbeeko byenjogera naye ekyala tekimpa. Ekyange tutereeza buki Isiraamu. Ebigambo byange mu ddakika 5 zokka ngenda kubeera nga mbimaze. Sookera ddala mbakubiriza abasiraamu tunyweze nnyo tawhid, wawula Allah. Tunyweze nnyo tawhid. Tunaba tunywezezza tawhid, Allah ajja kututaasa atuleetere n'emirembe. Baganda baffe bangi bawukuse nnyo ne baba ku tawhid. Bannyinaffe, bazadde baffe, mikwano gyaffe, abantu bawukuse. Abantu buli omu ali ku bibye. Ne basseeka b'osuubira abasomye obusiraamu buli omu ali ku biki? Buli omu ali ku bibye. Obasanga abamu nga bwe bakulira emikolo egya bida, nga bwe bakutambulira mu kuvujjulira ne mu kusapootinga n'okuwagira. Ekirala abasiraamu mulekenga nnyo okutulamula bintu bye mutalinaako mitwe na maki. Abali mukimanyi bulungi nti muffe mulimu abatuyita bannabida. Olwo yawandiika naawe oyo kyeyo ne bosa kiti bannabida. Naye nze njagala kuterawo miliyoni ziri ezi. Bw'ombuulirayo bida 3 zenkola mu busiraamu waliyo zendabyemu nkuwa miliyoni 5. 3 bwe ziti. Ogaye nti nkola bida bweti ne bweti ne bweti. Omukisa nkuwadde miliyoni ezi. Naye mugenda ne mutulamulako ebintu bye twewuunya n'oga abantu bano baabaki. Kaluberujje waffe wa Sheikh Bosa tetuli bannabida. Kabe muganda wange Seeba Kasim Kingi si munnabida. Gwe njagala ombulirayo bida 2 bwe ziti zaakola.
omusajja alwanyisa ddira ewaffe nga n'edduwa ya kitaffe teyabaawo gye baali bategese oluvannyuma lwa Allah ku lulwe, nga n'ewaffe tetulina nnyimbe, naye byabusiraamu bye batulamulako. Simanyi kigendererwa kyabwe kiki, naye Allah yasinga kola ki, naye tukakasa nti ffenna tugenda kusinkanani kusikana Allah. Ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ensonga eyokusatu gye mbakubiriza tukole nnyo, tuteekemu amaanyi mu bizinesi. Teriyo ayagala mwavu, emirimu gye mukola mugiwe obudde. Omukyalo omunyweza awaka anyuma nnyo nga ssente weeziri. Ibaada muziraba zonna ez'obusiraamu ziyimiridde ku ki? Ku ssente zisinga obungi. Tuleme kunyooma mirimu. Emirimu temuginyooma, kasita guba mulimu gwa halaali gwenyigiremu. Bw'oba olina abakozesa keera ku mulimu, beera n'amazima, beera mu bisimbu ku byokola. Ojja kuyamba nnyo okuyimirizaawo obusiraamu bwo n'obulamu buno obw'ensi ng'olina kyokola ki? Ng'olina kyokola. Ekyo mukikwate nga kikulu, naddala abavubuka tunyooma nnyo emirimu. Naddala abantu abali wano mu Central tunyooma nnyo emirimu. Baatukulizaamu enkula ey'ekirangira, egyo emirimu si gy'Abaganda. Egy'Abaganda gyo gyegirwa egiva mu ssente zaabwe. Ne bagambye usiika ekyapati n'oga siri musoga, naye nga tolina ky'olya. N'olaba abasindika ekigaali n'oga nti abo batoolo. Wano mu Central wano abantu baawo banyooma nnyo emiki, emirimu. N'oga egyo si gy'Abaganda. Naye Obuganda bwo bukuteereddewo mirimu ki? Kale tukole nnyo, tuteekemu amaanyi bye tukola. Obusiraamu bwetaaga kuyamba bintu eby'enjawulo, kuzimba mizikiti, kuyamba abasiraamu bapya, kugula kapeti, amazzi, kugenda mu maka, kukola ki, byonna ebisinga biri ku ssente. N'amaka ago go kennyini ogalabirira geetaaga ssente. Ne bino bye muwulira nga baseeka basomesa awasa haka esukka kwemu, wasa ey'okubiri, wasa ey'okusatu, byetaaga era olina akaki? Ssente. Ssente muzikole muzinoonye mu halaali. Ensonga yange endala yakusaba gavumenti ya Uganda etwale obuvunaanyizibwa obunene okukuliyetingawo emirimu. Efe nnyo ku bavubuka okubawa emirimu, babeere kubeera aido. Abantu b'abantu basomye mu bugubi ng'ate bawaayo ssente, naye ne bafundikira ng'ate ebyokukola tebabikola ki? Tebabirina. Mumugende ku kisaawa awo mulabe abaana abafuluma mu ggwanga nga bagenda kupakasi, naye nga balina degrees, nga basomye. Lwaki baggwera eyo ebweru mu mawanga okukola emirimu oluusi egy'obunyoomufu? Kubanga eno ewaffe teri miki? Teri mirimu. Kyetukubiriza gavumenti okukuliyetingawo emirimu egiwe bannayuganda bannansi beeyagalire mu nsi yaabwe. Tuwulira nnyo ennaku nnene okuwulira nga ssente zibeera mu gavumenti eyo ng'abantu balubatu be bazibba, ne baleeta emyooga abantu ne bagirya, ne baleeta puroguramu ez'enjawulo ssente ne bazirya. Enguzi tekulaakulanya bantu, enguzi tekulaakulanya ggwanga. Enguzi ku sayidi eyaffe ey'obusiraamu eri haramu, eriko n'ekikolimo. Laana Allah arrashi walmurtashi. Allah yakolimira ali enguzi ne gwe bagiriisa. Kati kintu kidogo, buli lwolaga bonna mu ofiisi zonna eza gavumenti enguzi yejjuddeko. Twewale ki? Enguzi abantu bakolere saavisi tuzibawe. Ekidirira ekisembayo y'embeera gye tulimu ng'abasiraamu egenda mu ggwanga. Embeera mugiraba ey'okutega ku bbomu mu ggwanga. Eri bannayuganda mulina obubaka bwange gye muli.
nti abantu bonna abatega bbomu balabe ba busiraamu n'abasiraamu balabe ba ggwanga lyaffe. Ffe abasiraamu si ffe tutega bbomu. Ne bw'abaayo nga muntu abanga yo muki ng'omuntu so si buki so si busiraamu. Njagala message eno eberekkirira. Naye baleme kulaba nga kintu kigudde ku basiraamu, ku kigudde mu ggwanga bakiteeke ku baki ku busiraamu. Bakwate buli muntu. Wabaawo omuntu ateeberezebwa okukola ekikyamu akwatibwe. Omuntu basobola n'omuyita namugaa tukwetaaga ku kitebe ekyabambeko ne bamubuulirizaako najja bw'aba mukyamu n'avunaanwa. Naye omuntu omukuba amasasi amangu ago ne bukya buki ku makya ne twekanga nti sheekhe kirivugwa musi. Sooka onoonyereze omutwale ofune obujulizi. Abantu ne bajja mu drone ataliimu omu. Omuntu omu n'alemesa abasirikale abali mu drone ne bafundikira nga bamukubye masasi. Kale newankubadde abadde adduka mukuba okuki okugulu mu mukwate kuba tasobola kudduka ate era n'abula. N'emisana musobola okujja ne mulaba erosi ne mumugjamu. Wallahi omuntu bw'anaabeera mukyamu ne tukakasa nti mukyamu, ffe kennyini abasiraamu tujja na kuyambako okutereeza embeera. Kubanga abantu be bakwata baana b'abantu baffe, baana b'abakadde baffe, abamu twasoma nabo. Bw'abanga mukyamu ne batulaga nti omuntu wamu ono mukyamu abadde akola kino ne kino ne kino. Kuba Seeka Kirevu abadde musomesa wali eggamba. Ne dayirekita w'essomero bwe baba bazudde nti kikyamu asobola omutuuza amugaa jangu nafunye kino ne kino ne kino. Naye wallahi buli kiseera tubeera mu maziga, buli kiseera emitima gyaffe minyanyivu. Bano baba babasibye bali mu kkomera, bano ne babatta. Kubanga ngaffe abasiraamu saagala muntu alimbe ngaffe abasiraamu kati we batta Kaweesa obusiraamu bufuniramu wa? Senga batta Katumba obusiraamu bufuniramu wa? Njagala mumbuulire bufunamu ki? Tebina kye bufuna. Kati kitegeeza obusiraamu si bwe bukola ebyo. Bw'abaayo omuntu aba muntu nga ye ng'omuntu so si buki so si busiraamu. Naye mwe abavubuka abali wano njagala kubakubiriza mubeere bakkakkamu. Twewale awali ebintu ebirimu ensasage. Twewale n'okwogera ennyo nga Imaamu bw'atugambye kuuma oluki olulimi. Ekagaa nti nange njagala kwesasuza. Ffe tetuli mu lutalo lwa madiini. Tukuume emirembe tudde awaka nga bukyali. Nabbi yagaa nti man khaafa adlaja yeeraliikirira atuuka bukyali. Wa man adlaja balaga almanzila. Atya atuuka awaka. Ntegerekisi akati namwe mutambulire mu budde nga bukyali. Bajja kukwata bakuteekeko ekintu kyotasobola kwejja. Oluusi bagenda okubuuliriza nga wayise emyaka nga 10 ate bagambe nti twazudde talina muki musango naye nga famire ye ebonye n'ebintu bingi bifudde. Kati n'olw'ensonga eyo mbakubiriza tubeere bakkakkamu. Bino byonna bijja kuggwa, kiseera kijja kutuuka kibi. Bijja kuggwa. Ntegerekisi ffenna tugenda eri ani? Eri Allah subhanahu wa ta'ala. Njagala okubakakasa obulumi bw'owulira bwempulira ku ebyo ebikolebwa ku basiraamu baffe. Naye obusiraamu si bwakuvaawo. Abantu basobola okusiba abasiraamu ne babatta naye obusiraamu tebujja kuvaawo. Akati gwe nyweza shahada. Embeera yonna egenda okusanga ng'oli munywevu ku buki ku busiraamu bwo. Wallahi otunulira ebikolobero ebiri mu basiraamu si wano wokka Uganda bye bakola abasiraamu. Central Republic wonna gy'olaga abavuula obusiraamu mu New York, mu Denmark, abasiraamu babasiba babatta. Naye bw'otunulira ebikolobero ebikolebwa ku basiraamu weegomba Allah atuuse kiyama nga bukyali olabe engeri gy'asasulamu abalabe b'obusiraamu.
kubaffe tetulina kyetusobola basasula gyekiri tetukirina niye ogenda n'otuula n'osiriikira noga nti ya rabbi ani anaawona kirevu gw'obadde towulirako nti akwata omuzindaalo musajja ayogera mpola nnyo ne bw'oba oyogera naye bwoti oteekawo okutwowulire byagamba kyali tunyumidde nnyo okuba nti akwatibwa ne batulaga ti omusajja ono abadde yeetaba mu kino n'ekino n'ekino naye nga takoze eki nga tattibwa kubanga naye yali akulira ADF gwe batugamba esimulabanga nako obulamu bwange muwulira buki buwulizi gwe bayita Jamiru Mukunzi simulabanga ku maaso kujja omulengera mu TV bamukwata mu mirembe paka mu kkomera ono kiki ekyalemesezza omukwata naye atwalibwewa ng'eyali agikulira bamukwata mu mirembe ne bamuleeta paka Luzira nakati gyali ono kiki agenti gwe bagaa nti agenti awandiika kiki ekyalemesezza omukwata bamutwale bamuvunaane naye famire ne bakaaba abakyala ne bakaaba ne batta omuntu nga abaana balaba amaziga abo gayinza obutokokulwawo okutuva ku mitima naye tubeere bakakamu tukuume emirembe twagala otegeeza gavumenti yaffe eya Uganda nti abasiraamu si batujju era abasiraamu si ffe tutega bbomu ngaabaki ngaabasiraamu oli bw'aba akikoze tetugaana nti waliyo abatali batuufu wabaayo abatali batuufu abo babalaga ensi banoonyereze bafune obujulizi nti kino nekino nekino tukizudde omuntu ono muki teri yajja kuwagira muntu muki mukyamu omukyamu era tujja kubeera mabega tugambe nti oyo yakoze ekikolwa kikyamu naye ebintu bino ebijja wallahi bitukosa kati buli omu atya manyi nze nzirako manyi bakwata bundi manyi bakwata bundi kubanga embeera bwewejja etwaliramu saalumanya naalumanya n'olwensonga eyo nkubiriza omulanga eri bannayuganda bonna abasiraamu n'abatali basiraamu nti abantu abatega bbomu ebikolwa ebyo bakimanye nti balabe baffe kuba batukosa balabe baggwanga bakosa eggwanga kati buli muntu yenna ali ku bunkenke kubanga bbomu bwekuba ekubibwa abantu awali abaki abantu ne mufiiramu abantu ab'obwereere abatalina kye bamanyi ne bagenda kati ani ayinza okunyumirwa ebikolwa ebyo n'olwensonga eyo abakola ebikolwa ebikyamu tumanye nti tuleese obulabe bunene nnyo ku basiraamu tuleese obulabe bunene nnyo eri eggwanga kubanga abakwatibwa suspect oyateebereza naye wallahi ateeberezebwa bagenda okuwuliriza ekituufu ng'emyaka gy'okulungudde miki mingi saagala mundowooze nti bajja kukwata baseeka bokka ffenna twerinde seeka n'atali ki n'atali seeka tegeresi kisookera ddala obusiraamu bwaffe bubumanyi bulungi bumulekwa bumuki bumulekwa teri asobola kutuuza bantu abo ba gavumenti ku nninga nti mutulage kino tali bakulembeza ab'obusiraamu buli omu ali ku bululu buli omu anyweza kitebe kye waali kateri yajja kuvaayo kuteeka gavumenti ku nninga kati ne mayiti y'omusajja oyo tetumanyi na puroguramu tumuziika ddi tumusaalira ddi wabula buli omu yezinzeeko kati tuli bamulekwa twafuna ekizibu kinene nnyo ekyenjawukana z'abasiraamu ne zitukozesa ebintu bibi nnyo buli omu asirisa so senga ffenna tubeera n'eddoboozi litya ku kintu ekiba kitukoseza kuba kitukose naye oli waawulira nti kirevu oli naaga nti ndoza buli owekirevu yenna mukyala saagala ojjeko kirevu kyo saagala osengoye zo wansi nti banoonya babirevu nyweza muki musiraamu
tusabire nnyo obusiraamu n'abasiraamu tubateeke nnyo mu dduwa beera mu dduwa ze ez'ekyama ng'osabira abasiraamu tujja kulowooza nti ndowooza abo aboogera ennyo be bajja okukwata buuli agenda nakubirisi baseekanga muli ku buzibu museekanga muli ku buzibu mwerinde ntegerekisi akati baganda bange kino ekijja wattaku fitina la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa kijja kutwalira mu ssaalumanya n'ennamu kale tubeere begendereza tukuume emirembe tubeere bakakkamu tembaako bigambo bimuzaayo tutunule twesigamiramu Allah ajja kututaasa bikinirirawo tunaamyeza obusiraamu kyonna ekyokututuukako kijja tutuukako nga Allah ekitubeera naye ate temweteeka mu kuzikirira ddala ewabeerawo abakola ebikolwa ebikyamu nga ddala bawandiisa abantu okubatwala mu buyeekera mubatwale mu mbuga nga bukyali naye ate naffe abusiraamu tuli bazibu kugenda okulaba nga abasajja abo beetoolodde bulungi nga bakuga nti basiraamu bannammwe bennyini bebatuleetera information tugenda tukufuna obutakkaanya oluusi bwa mizikiti ate ne tweteekako ebigambo ebiki ebinene ebimazaawo baganda baffe ebisanyaawo emisaayi gy'abantu teriyo musiraamu muntu yenna mukulu alina magezi anyumirwa bino ebiri mu ggwanga n'abiwagira kuba ffenna bitukosa kuba kirebuze mbadde mmanyi ng'omuzadde w'essomero wali waffe ku madiini nga misikiini no yeegayira na bwegayirizi atambuza bigere baga munyambe munkwatirire ng'ayagala nnyo abaana be basome obusiraamu era mutabani we omukulu yamugusa omwaka oguwedde yamutuuza ekibiina ekyomukaaga fanawo fuushefu ye ekigambo ekyo kyogerebwa nti gundi ono twagala nnyo okuba n'oluki n'obujulizi naffe tukakase nti gundi ono abadde mukyamu aba mukyamu ng'akyali mulamu tuyambe nako okumutereeza kuba twagala abantu abalungi eri society mutukola ki mutuwangaalira naye tulemenga buli ekijja osiraamu kati bakadde baffe bamalijaani abali mu kkomera tetumanyi na bibaliko balivaayo ddi ate ne babasiba ne bavaayo nga babakozeeko ttoki embi mwamulabanga musajja wattu abikula omubiri amabwa mbooko kukuba okuba kyekyo nebamumubula amaviivi oli bamussa amaka nebamwokyeza paasi kabina kutulugunya kwa kika kyekyo zijukira bulungi pulezidenti Museveni adresi gye yakola girabika emyezi ebiri giyisa yagaa nti omuntu bw'aba mukyamu bamukwata ate temukuba kati simaine ebyo byagenda kutugamba katuwulirize nnyo mesegi ye naye nawuliraga nti mukuba temutokyalinga bantu simanyi oba byawulikika ffeffeka oba abalala bo tebabikola ki tebabiwuli omuntu akwatibwa mu mirembe osobola nomuyita kaloba empulira bano ba bloggers aboogera ku social media ne boogera ebikanga n'owulira nga baga nti ekitebe kyabambega kyamuyise ffe lwaki omubeeramu omukyamu tayitibwa nti gundi tukwetaaga jangu wano ku bigambo byewakoze eki ewayogedde so tubakubiriza okubeera abakakamu ate era netukubiriza gavumenti okubeera enneesimbu okubeera ennenkanya eri abantu beekulembera kuba tuli bannayuganda ono tetuliiwo mu nsobi okubeera abasiraamu mu ggwanga lyaffe tetuliiwo muki mu nsobi tuliiwo mu mateeka mu buvunaanyizibwa tuvunaanyizibwa kyenkanyi mu kutukuuma n'ebyaffe okukuuma ebyo byonna ebitukaaka kutuvunaanyizibwa kyenkanyi bino ebyokutuwa keeki ya gavumenti ey'eggwanga ebyo biba byatusuba simanyi teriyo prime minister tule tulina bulumi bwekyo ekituluma kiri ekintu eki kuleka basiraamu mu mirembe gyabwe basinze Allah waabwe nze sirumwa kugamba nti nsomye olukala lw'abaminisita teriyo prime minister tebatuwadde baminisita bebali obwo si bwe bulumi bwange nze obulumi bwange kulaba nti abasiraamu balina hurriya balina emirembe gyabwe egibalaga okusinza ani kusinza Allah ebisigadde bino oli prime minister oli MP
that is nothing. Ebyo bijja luvannyuma. Naye nga ffe abasiraamu twagala tubeere mu nsi nga tulinamu emiki emirembe. Omuntu nga bw'atambula n'obusiraamu bwe nga tatya kukosebwa. Naye kati tuyingira nga nkoko kutya. Musiraamu najja nga ayambadde bulungi n'ayimirira abantu ne bagamba musooke muveewo. Buli muntu yenna natuuka n'otutya ne batulabanga abatemu. Tetuli batemu, tetuli batemu abasiraamu. Tuli bantu nnyo abakuuma emirembe, abaagala emiki, abaagala emirembe, era tugisabira emirembe gibeere mu ggwanga. Kubanga tuli bannayuganda abalungi, n'ensi yaffe, eddiini yaffe Allah yagitusimbira. Era teriyo aya etulagira kutta bantu batalina muki musango. Ffe obusiraamu tebutugamba kutta bantu batali ba ddiini yaffe, butugamba bakoowoola basiramuke, kubaagazisa muki abatasiramuse. Lakum diinukum waliya diin. Muyabeere eyo naye nga tumutuusizaako message nti obusiraamu bikko. Naye essira gavumenti lye yalitadde ennyissira ku bapasitaazi abafera abantu. Pasita n'ayimirira mu kyaki agoba mizimu ng'anuuna mimwa gya mukyala amukiisinga. Oyo n'abeera pasita nti ate gavumenti yawa eddembe ly'okusinza. Naye nga basaasaanya buki bwononefu mu bantu abo gye bali bapasita. Mubiraba ku social media. Oli n'aleeta abantu abaguza soda abagoba mu mizimu naye nga kiyosikimwa bwe bagula soda ye n'amuyira ku crate namba egula serimeka. Kati senga mwenna muzze kunoonya kubagoba mu mizimu nga buli omu muguza crate mu dduuka lyange mma nfunye serimeka. Lunaku lumu bwe luti mma nina okuyingiza emmotoka empya nga ngisasudde ne reveni ku mwenna abali wano. Naye ebyo bapasita baabwe bebakola bo tebabafaako. Baganda bange abasiraamu kimanye nti ekiseera kye tulimu kyagezesebwa, kirimu ebigezo bingi, naye tukuume emiki emirembe, temwekalakaasa, temubaako kye mukola. Tulina Allah waffe byatumala. Wama rabbuka bidhallami lil abid. Allah talina gwagenda kulyazaana, ffenna ajja tusasula kyenkana. Kababikolebwe ku basiraamu, munyweze busiraamu, tunyweze buki busiraamu. Ate temweryamu nkwe, temweryamu nkwe. Basiraamu mulina nnyo enkwe, temweryamu nkwe. Mubeere nga buli omu alumirirwa munne, lumirirwa munno olw'obusiraamu. Innama almu'minuuna ikhwa. Bakkiriza bonna ba Muganda. Kakasa nti oli muganda wange, nga nange bwenkakasa nti oli muganda wange, buli omu kyaba akakasa. N'olw'ensonga ebigambo byange kangekomyawo, naye nga mbakubiriza mwenna tubeere mu budde obutuufu, twewale ebikolwa ebyokwekalakaasa, tutambulire mu budde obutuufu. Weewale bye bajja okukuteeberezaamu, byewalire ddala. Eno oli mu kanzu otambula kiro, omusawo otaddemu akakoofiira kaliko bikopawa. Bwe banaakukwata biddirira bibyo. Tegerekisi weewale ng'omuvubuka omulumba amukwata emabega eyo mu kafyu nanga naye ekyankwasiza nabadde n'akakoofiira. Yali ambuuza kibuuzo, bansibye esaasadde sola 5 olunaku. Nkoze ntya? Ne baba bakusibidde ki? Nti bankutte ekiro nabadde n'akakoofiira mu nsawo akapiikopo. Kati ebintu bwe bityo abasajja banaakubaka. Tegerekisi oluusi abamu mwambala bubi, mwambala obugoyegoye obulagira ddala nti tuli wa buki obuvunaanyizibwa. Tebaga nti bano lyabomwe temuva mu jjiimu, mulina ennyama yokka, omuti gukulinga poolo y'omuzikiti omukono. Baga nti ono oyo Sheikh Hussein yambala buki bulungi, ennyambala y'obusiraamu baliyo ddala nti omuhaaji. Naye oluusi twambala bubi, twambala bubi ne batuteebereza baga nti ono ayambadde bw'ati, muntu muki mukyamu. Tegerekisi naye nga banayo ebikolwa ebikyamu bibi nnyo nnyo nnyo. Era mwewale n'ebikolwa eby'abakhawariji.
nebakuba abantu oli naagamba nti baliosi ebikolwa byabakhawariji si byaffe basiraamu. Imaani y'abakhawariji yeewunyisa okulaba nga balengera omuntu gwe basooli neyewaana. Ffe tetuyiwa musaayi abasiraamu. Ebigambo byange ebisaba Allah nga batumanyiza ffenna wano akumanya bujanayi firdausi tumalire obuzibu bwaffe obw'edduniya n'obwakhira ataase obusiraamu n'abasiraamu tekenderedde mu nsi yaffe. Tumwegerera Allah subhanahu wa ta'ala akume abasiraamu akume bannayuganda abakola ebikolwa ebikyamu ebyokutoga bomu okusaba Allah subhanahu wa ta'ala obalage ensi obalage nti be balabe baffe. Tukwegerera Allah subhanahu wa ta'ala ffenna otufunire ejjanaa waffe nga mudiro waffe otulongosere ezadde yaffe tulongosere amaka gaffe tukingiriza obwavu n'obukafiiri innaka waliyu dhalika walqadiru alayh. Bismillahi rahmani rahim. wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر وصلى الله وسلم والحمد لله رب العالمين. الله